الحمد لله مالك الملك يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك ممن يشاء ويعز من يشاء ويذل من يشاء بيده الخير إنه على كل شيء قدير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أحبتي في الله أوصيكم وإياي بتقوى الله ومراقبته في كل تصرفاتنا وسلوكنا، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم محاسبون وعلى تفريطكم تندمون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكتندر زوم تونزو وفي chikolwa kya bbeeyi kifumbekeddemu buli muntu kyanoonya mu nsi. Buli lw'oddiŋŋana okumwogerako okumutendereza, oba oddiŋŋana kusembera waali, buli lw'ogayaalirira okumujjukira, okumutendereza, okumwogerako, weeyongera kweyongera wala ne waali. Yateekateeka obulamu bw'edduniya omutonzi wange nga buli kanyomero kaabwo obulamu bw'ensi kigezo kugezesa ggwe. Bw'anaakussa mu mbeera gy'anaakussaamu, onoosigala okyamujjukira oba bwanaggaggawaza? Aneeyongera kuzitowa mu bulamu bwo oba anaawewuka? Onooyongera kusembera gy'ali wakati mu kumujjukira oba onooyongera kweyongerayo? Y'embeera y'emu Allah baakutte mu byenfuna. Kyatwagaza kulaba ki kye tuzzaako. Mu suratul jinni aya 17 Allah tubanti linaftinahum fihi, buli gwe tutadde mu mbeera gye tutaddemu, linaftinahum fihi, kumugezesa. Waman yu'ridu an dhikri rabbihi, gwe tutadde we tutadde kaneesamba okujjukira mutaddewo, n'alabanga ye yeetuusiza waali, nina edduuka lyali ly'abamu ku mikwano gyange baliyitanga munaku kaama. Omunaku teyeerandiza yekka, kuba olugero bwe luggwayo, eba yamulandiza. Kale ku olwo nga tayise muntu yenna, ye yennyini nga yakyekwatidde alandiza. Kati Allah gw'atadde baganda bange tuli mu kigezo, obulamu bw'olina kigezo mu byenfuna, mbyobulamu, mbyobutaba na mwana, mbyokuba n'abaana, mbyanjigiriza, byamaka. Atugezesa Allah n'omukwano wakati waffe ne bakyala baffe, liyaftinana, kutugezesa wala liyaftinna, alabe omukyala ono anaakwerabiza yamukuleetedde era yamukwagazza oba anaayongera kusembeza eri nnyinimu embi.
ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا اتابي مجندereza mumbera mutonzi wajja mutaddemu najja yesamba okujukira amutadde mumbera eyo yasulukuhu azaban saada ekubo lyakutte lyakumusula mbibonereza ebikakali mutonzi omutonzi wange yekka yayogerwako yekka yatendwa n'ebitende ebijjuvu obugagga bwe bujjudde obwenkanya bwe bujjudde obugezi bwe bujjudde obukwatampola bwe bujjudde ekisa kye kijjudde buli kimwogerwako buli kyali kijjuvu amaanyi ge majjuvu obuyinza bwe obusobozi bwe kusalawo kwe kujjuvu waggulu wa bonna abawereddwa obuyinza mbakabaka mba president mba ministers mba managers mba CEO buli enaina akafoka tuddemu ekiragira kiyisa mutonzi wa fenna ye malikal mulki ya salawanya naba mukifoki dirwana kibamu mutamu anakitukamu yotilmul kama yasha abwa gwasazewo gwabuwa before bi yasala wabiwani gwanabiwa kubyewunyisa byanga byesigaliza bwabana wabyasazewo kuwata kutuma barua yadobumanyirizo awabuwe ndoza bazza watu bamanyiko byokulabirako tuyina bingi buli muntu oyina mu families za sebanja abaina ku sente nga naffe tukanya nti mbutu ku sente oyo zaina tozimuwa tozimuwa kuba sigozi gaba mukyalo gaina tomumuwa kuba sigowa tuyitirize okumutenderezanga tuyitirize okumujjukiranga tuyitirize okumwogerako ebyo byonna bisatu mu Luganda bitegeeza kigambo kimu mu Luwarabu zikirullah kujukira Allah kutendereza Allah kuogera ku Allah byonna bwe tuba bakubite matema buli kintu kiina we kitunudde bwe kuba kujukira mbogagga bo mujukire nga nti sinze neetuusiza wano bwe baba kuba kujukira nti siri bw'omu siri bw'omu bangi tulabanga bwe tulekeddwa ab'enganda ab'emikono bwe batusuuliridde gwe mu nsi olabanga ali omu toli bw'omu tewennyika tewunyika wakati munaku empitirivu wekubagizanga na mutonzi wo Qur'ani eyo Qur'ani eyo Allahumma Qur'ani ejjuddemu buli kye weetaaga mu bulamu bw'ensi akujjukiza la jatujje liilaafi Quraishin sureno Allah yali agamba ba Quraysh olumanyi manyi lwabwe bintu nebabirabanga ebya bulijjo wakati mukwerabira omutonzi wabwe gyabajje falyabudu rabba hadha albayt allazi at'amahum oye yabali nsokuva obwedda aba Quraysh mu mbeera eno baleese bajjeewo oteekewo gwe nteekewo يا بني اسرائيل اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم ابد الله وسه قران اي ينبلي تشونونيا كانسولينغا اتبنكزو متيما اللهم تريمبيري ينزا كوجا الي يكوتكو قراني نيميغورا byonna bijjamanyi bwaba bwati bwasimika tugende amanyi nti embeera yonna eri mbulamu bwe waliwo ali emabega waayo ate ng'ali emabega w'embeera yonna bwebanga eri mu layini ya kutunyiga akkiriza nti anjagala bye seeyagala annumirirwa bye seerumirirwa anfaako bye seefaako mukwano gwatulinako Allah teri mulala gutulinako
mukwano gwatu inako mutonzi wa feteri mulala gutuli nako okurumirirwa kwatu inako teri mulala okwagala okufaayo Allahu akbar natufaako mu mbeera etatunuulidde ffe bye tukola kuba abakubanga okutulabirira asinziira ku swala zaffe ku saddaaka ngasinziira ku Qur'ani zaffe ddala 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 twandibadde mu nsi tukyalimu toli wekka naagaggawadde mwana wange era sitiiri okyalina yasazeewo tewali olevu ya bugagga muntu kwatukwa n'asukka mutonzi nti kati ewali takyasoboka si levu ya bukulembeze tewali bukulembeze bbanga muntu lyamala nga ti akyakwatwako oyo aba yeerabidde bannabakyala ba Bungereza gye abatakyali baali bakulembeze okumala emyaka emyaka tebakyali baali bamandera ne baagalwa nnyo tebakyali bakulembeze tutendereze yatutonda wakati mukuwa Qur'ani obudde Allah yatugamba nti walaqad yassarna alqur'ana lidhikri twakola buli kyonna ekyetaagisa kukwanguya Qur'an lidhikri abantu basobole okwebuulirira fahal min mudakir abaffe waliwo kye yakitegeera abuulirirwa fahal min mutta'izin waliwo awaya akadde afune waatula abuulirirwe asaba Allah ekitiibwa atuwe okuwa Qur'an akadde era Allah atuwe okufumiitiriza ku byonna bye tunaajjanga tusoma mu yo era Allah atuwe okubuulirirwanga wadduha wallayli idha saja emu ku ssula ezimbudaabuda Allah abuulirira abazadde fe abatunka n'abaana keshati waggulu Allah yenyumya ekyafaayo ku bannabbi be omuli ya Yaqubu alayhi salaam muzzukunabi Ibrahim alayhima salaam muzzukulu azaalwa mwana ayitibwa Isihaaka Yaqubu alayhi salaam akaddiwa yazaala abaana kkumi na babiri najja ayagala nnyo abato abaasembayo yali Yusuf ne Bunyamin mutowe olwagala olubakwatirwa ekisa kuba basigadde bali basajja bakulu bano bali bagatta maama gye byafundikirira nga bikosezza nnyo bali ekkumi ne basala olukwesi kwesi Yusufu n'abula sajja mukulu embeera n'emuyitirirako myaka mikadde akaana ke ka Yusuf ke ka kurratu ayni ke ke kakkakkanya omutima gwe buli lwakatunulako Allah yali yakamuteramu omukwano mwana n'abula wano wano nga tetunagenda wala bwe buba obulamu bwababaka beyatuma Allah beyatuma bwalimu okusoomoozebwa okw'enjawulo seruganda ogumiikirizanga toli wanjawulo ono musajja mukulu omwana yavula emyaka tewayita kiseera kinene n'omu ku baana bakulu ddala naye n'abula bagana be fefalla baata nagezesa na kubulwako baana tetumanyi kye kitegeeza mwana wo nga tali luzina tali mu ddwaliro ababuliddwako oba abaali babuliddwako abantu baabwe batuuka okwegoma nti yandifudde ne tumuziika ne tumanya we twamuziika twanditebenkedde sajja mukulu yakabanga kiro na misana omwana wange eyali ku mwana wange n'adda ku baana bange kati na
kunga bavubuka bana abakulu abagamba bagenda omwana ono yali yabulira Misiri. Amawanga edda ge konanga kechikomera kufanana ne Mexico. Trump ayina kye yali ateekateeka okuzimba gesangako olukomera ne bateekangako emiryango egy'enjawulo egiyingira eggwanga eryo. Kati musajja mukulu yamuwulire yagafuna ng'omwana we yabulira eyo Misiri, n'ateekateeka abaana be bano bagende bafefette ebikwata ku muganda waabwe biwanvu. Ne bwe yali abasibirira baga nti yabaniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama ughni ankum min Allahi min shay'in inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun. Ya bani ya bana bange Misri je mugendo kufefete bikwata la tadkhulu min babi wahidin, Misri temu muyingirira mulyango gumu wadkhulu min abwabin mutafarriqa, mumuyingirire miryango egyenjawulo si kulwanga anabakosa abakosa mulyango ogumu gwe munaba mukozeseza muyimirira mwawo chabulabe okusinza ku aye chabulabe abooluganda ogatta business babanga bayingiridde mulyango ogumu chabulabe abooluganda ogatta ensula na sula noli asula li asula wali chabulabe chabulabe abafumbo gata business chabulabe buli muntu akole yii wadkhulu min abwabi mutafarriqa, Misri mujiyingirire mu miryango egy'enjawulo temujiyingirira mu mulyango ogumu si kulwanga anabakosa abakosa mwenna lumu si kulwanga business zonna zifuna fenna twateeka omu zonna. Yali ateekateeka baana be bagende bafefette ebifa ku muganda waabwe yabula wulira byabasibiridde nabaga nti wabula bino byonna mbyogera wama ughni ankum min Allahi min shay'in, siinaawo kye nnyinza bagasa okuggyako Allah kye yabategekera. Nze njogera bwogezi, siina mugaso gwonna gwe nnyinza batuusaako gutali mutonzi waffe nagwe yabategekera, nga bwe siina kabi ke nnyinza bataasa. Ndowooza oluteekateeka luno omuzadde asaana atuuze abaana babakakase nti mbazza ku ssomero naye wama ughni ankum min Allahi min shay'in, siina nnyo nnyo kye mmanyi kye yateekateeka mu kusoma kwammwe. Ng'era nange bazadde bange bwe bataamanya mutonzi wange bye yateekateeka mu bulamu bwange. Abazadde bwe twatuuse mu kusoma twabyetise byonna byonna ffe nja kutoba nja kuyiiya oyiye ki era otobe ki era ngaani eyatoba n'akola ki? Abaana baffe baganda bange teriyo kya muwendo teriyo kya bbeeyi ky'ogenda bawa mu buwangaazi bwa nga baguza mu diguli bw'osiriikirira asalawo zigase oba zireke gasa ye mutonzi wa ffenna. Tulabyeyo abatagasiddwa na masters abatagasiddwa, ne tulabayo abagasiddwa tene pifo Allah n'agenda ateeka baraka mu pitu okukakkana nga pitu ekulembedde eggwanga lwakuba bangi Allah baatuusizza waatuusizza ng'okusoma tekukwatagana na wa Allah waatutadde
tetumanya twerabira tetubigatta nti ekitufu asazeewo mutonzi waffe. Abantu twandibabulidde ekitufu nti nze siri bye muyinza kuntumba, ndi mutonzi wange bye yasalawo mbe. Abantu oba oli awo banditututte ng'ekyokulabirako okwongera okukkiririza mu nnyini nsi. Tesitasokatasembai abaana obo batuuze, abaana bange batuuze, obakubirize nnyo okulivayizinga ebitabo, obakubirize nnyo okubeera attentive ng'omusomesa asomesa, obakubirize nnyo, obakubirize nnyo byonna, ofundikire ng'obaga nti wama oguni ankum minallahi min shay'in, ebyo byonna tebijja tugaso okujjako inil hukmu illa lillah, asalawo bigase tonzwa. Tuina bayiza batero tuita ku universities ez'enjawulo. Mbadde wakuba naba paramedics kiswanga nga bali lunda wa kusandu balwa mukaga naye bazireti nga tujja kubeera mbaali. Naye abayizi abo bangi omuyizi alaba results ezize tezize nga bwe yazisaba mutonzi we, naggwamu amaanyi, diguri gye yali abaze okufuna first class bize birala. Senior 6 bikibi yabala biganye, senior 4 nabyo biganye. Naye emirundi egisinga nze tero baka kasa nti gwe tofaayo tofaayo, najja n'abasiimye oyitiremu Allahumma, ne bwana abasiimye senior 4 gigwe si enkomerero. Owekitiibwa mutonzi wa ffenna asobola okusalawo eyagwa senior 4 kuba omuwanguzi mu buwangaazi bwe bwonna, okuba omugagga ddala, n'asiima era mu mbeera yaabwe enkanyi yakulembera Uganda yonna mu mwaka gwabwe ku senior 4 senior 6 akolewo n'eyagwa. Kati omwana oneriza ti nenkola mu mbeera yonna gy'abasomyemu inil wama ughni ankum minallahi min shay'in, ebyo tebiina nnyo kyebijja kutegeeza okujjako nga mutonzi waffe yasazeewo inil hukmu illa lillah, yasalawo ekisooka ate ekisembayo. Nyinawe nalijjuzaawo ne mbuuza mikwano gyange gye twali najjo nti bwe tuba Uganda tubakubye lukiiko meeting nga tereseeyo munnayuganda yenna akoze nga chairman n'atugamba nasoma nina ebbaluwa yonna certificate diploma degree n'ebiri mu layini eyo mu desaidi eyo naomerwe mbona ne firimu nammweno mikwano gyange mbe nali nabunda babuuza nti ludda ky'olusinga ssente saidi ki mbona ate nga nange kyemmanyi bana be mbona babeko bisajja bina ssente bino gwe nonya owebbaluwa ye owebbaluwa ye alina ekizimbe mu kibuga gwe gwomanyi profesa gundi lekchara gundi enginiya gundi dokita gundi loya gundi ebizimbe ojja bigatagatanga byonna byaffe kati ffe tunoonya bamaneja mbano bajje bamanejinga ebizimbe byaffe n'okituma empapula zakyo kijja kimanejinga kati ate era mu kizimbe kyo nga tukizimba ffe tunoonya akitekiki eno najja n'omuwa omulimu mbona zibeeko mbona zibeeko mbona ne firimu Allah asobola okuteeka baraka mu mbona ne firimu n'ogenda ofuna ssente mbe mmanyi eno eno mu mbona ne firimu abamu ku bafuna ssente sayidi eno nga teziriko biwandiiko byonna tebakubuuza luzungu lw'oyogera tolinawo owandiika nti wandiika tulabe bw'owandiika basambi bamupiira bamala kulapa handwriting ye wanji oleta baluwa ya P7 ekikulu bw'ogutomera gunywa ausi wali eso bw'ogutomera we waji ausi wali omulamwa oyo yagutomera ne bugenda mukali kanayi tekali wali mukatonda wali bagula mugule nga bwe bagulaani
wanji eno bagula ya ingini ya ne bamugula mmeka ne bamutasula sente mu banga ki ono bazimusasula mu banga ki week atonu okay emmekeno emmekeno wama oguni ankum minallahi min shay'in abana tubatuze tubaguze anya salawe kisoka te kisembayo nawo muzadde oleke kandula mwana waliwo bintu byenzikiriza jalla tegekera abana bafu badokita nga bekarakaya ngora oyagala mwana watasu ne badokita gwalo musabotya anji kaba dokita batudde mutaka baba walula wagambye mwana wanti kola PCB kati baba wala wala baba walula dokita bana balaba konga baba walula asalawe kisoka te kimu abana baguze omutonzi wa fenna enjogere ya kavaya vao be chaliwo abana baguze omutonzi wa fenna osirike bichaliwo byagwa weri gomba guzo sidiki omwana amanyenti nyini swala ye nyini bino byonna enno mwana ngebo biwo obudde no fumitiriza ne bisomwa bonna babisoma munsi yonna basoma kubya mutonzi wa chemistry basoma kubiki erebyani bonono nyereza abakugweno mbunyomero obwenjawulo bye bakugukamu kakensa wabya asokera ddala mutonzi waffe ye munna architecture asoka architecture yakola ki si yakuba plan kati omutonzi waffe yakuba plan ya dunia yonna yakuba plan ya dunia yonna eri ku plan ye gwaina wa murugunya ngobo bongo abujiye eranga niye murugunyani kwando za ne murugunya mwakitekicha na yate ko kubanga biyasoma atenga bali ku level yemu ne akola bino byono bya ye murugunya mu kati mtonzi wafe butunda mu chemistry ye chemistry ya soka orende buli cho tunulira results za chemistry we ya tabula biya tabula na afurumia amazi water oba tabula bitia rangi Allah tabula bya tabude na tufumiza muwogo omunwe yose kemisire chokanga bitabulira mutako omu yera laboratory ye lirudawa mwatabulira miezi jenga mukaga musanvu gwena otakula ono jja we minwe kati waliyo mna kemisire atingoyo yeba chinne koya nange nawe tuli results za chemistry we aina bya tabula ne tufuna imam fenna ne saba sajja fenna chemistry wani wa mtunzi wa ka factor aka tabulira mu kisenge iyo mu burambiti mu kisera nga atabula aina byakene nule eno neno nakene nule eno na wabikunganyiza akasera aka kubana aleka budde ne waya tekuli msera nga akene nule eno neno asigadde mwaka akalabala ya yajulo kusibigo yimukamu sura ulekana bakene nula mu saidi eno neno Chichia kisomwa konga siye. Lwachi tubimujja mu emisomo egimu gibereja ddiini emirala gibereja ki. Bwebe ddiini kube ddiini nze. Hasba ma yabdu fi zihni. Nze nga nze ddiini ye mutonzi waffe. Kakati emisomo gye ddiini n'egitali egisigadde gy'ani. Geography basoma ku biki era ebyani. History ne basoma biki era ebyani. Biology ne basoma biki ebyani ani yabitandikawo kati ne tufuna ba Newton principle Newton
sali mu kemisa waliyo physics simi baba muita baba muita bati ava na physics ba physician waliyo physician singo mtonzi wa aina physics we njuba Allah akbar aina physics wo mwezi ne mufuna lai mu budde bwayo ne mufuna enjuba ngejja kuba we nakabugu mwa kasamu sam already yatandika wo physics ekyewo nyisa ataba sima physics ne babimugoba mune baleta ba Newton ani na nyini Newton kati nanyini Newton ate yetu muveeko kati ndo zabana baffe tubatuuze emisomo gyonna gya ddiini emisomo gyonna kati history ebyafaayo ebyani ensi yani nyaje azaji wangalizaako betugenda okusoma nakola West Africa kyajjukira nakuloba we bali bagina kufefeta bifa kumuganda wabwe yabula yabaka kisanti yabani ya latadekulu mbabi wahidi wadekulu min abwabi mutafarika mwana wange ngoje kwa bali kuingira misiri miliango temumu ingiri la muliango gumumu ingiri la miliango nafe tutuzo mwana wazi naga huo budi alika kwesi wakuli wama uhuni anku minallahi min shayin nje musano okumanya nze nga kitamu ya Yakubu sina kyenyinza bagasa mu mbeera ebyo abatusako kalungi yaddobata asomuta mwana gwonna inil hukmu illa lillah asalawo ani anagasibwa dirwa anagasibwa muki mwana amutera omugaso mutonzi wa sina alaihi tawakkaltu Yakubu alaihi salamu bakakisa nti nze yekagwe nesiga وعليه فليتوكل المتوكلون ابننا فمتيذا يكغوا ينو كويسغا اولاما انت ايينو ngomzadde abitegedde bulungi natula nabana be ye bitegezo kutegeka future yabana baba abivuddemo nabakwasa kamala byonna kitegeza nti ono mwana senior 6 senior 4 ndi ku university abagenda kusala eswala yabwe tavubwa ina misomo gye ngamanye nti nyini swala ye nyini programu zino zonna nifo olwaleero abaana bagenda mu pepa tete basalira ddala kati n'otunuulira okwesulika so nga oyandisose ku musaalo lwaki tukumande sebatera tuyita simanyi tuyina edduwa ya senior 4 finai dua ya senior 6 omutonzi waffe tumujjukire ngo mulundi mu nga tugenda mu senior 6 awawo mu bwanzi waffe we tumwetaagidde ate era mwana nge dua bwebwa tuyita Quran omwana ayise ayite nga tukakasa nti Allah yateeka baraka mu kuyita kwabo basazeewo bayite n'agudde agwe nga tukiriza era tukakasa nti Allah asobola okuteeka baraka mu kugwa kweyagudde Allah asobola okuteeka omukisa mu kugwa kweyagudde jibani nekano kankabuze mu mbona ne firimu zirize twagambye bano bali eno ne bano bali eno oba pulezidenti wafuna agwawa atera okuwaganya eno naye nze ndabangaowe eno atera okuwaganya eno nayenge agira eddala olumu ne wasi tiwali nze ntera obagamba nti nze ndi eno mumbona naye mnalateeka baraka wasazeu
bakuita noli nye nyo nga ino tebajeyo allo mumanyi akebera mbano bonnanga ni najene wase natujira gwa yasazeyo ngera buya buya yatujide yokko Uganda nyenye nyi Allah akebera keno mumbona ne fidi natujira president oyete oyete yali wate te yasala ko kujeno ye akiririzawo nakiriza nti kanjogera oluzungu nga lweno ekikulu byonna mu lutegezi kyakubiri ekikulu era byonna era sigala ye pulezidenti abaye pulezidenti yava ene waffe mu mbonana efirimu emyaka gye mukaaga musanvu simanyi munaana yatukosa yatugasa wangi ngaani mu beeno tuyambagane yatugasa ngaani mu beeno tucha nze nga nkyanoonya yeeno eyatugasiza okwenkana ani nange bigala byewuliza abasajja b'emboona abo Allah yabawa baba mutadde wa mutadde bano bazitunza soko sayinyingi wano ogendeko ne wangu ndi ono yeti kama kibeti kasauli yangu mtima gogu tebenkede sele zizo gendo kwe yeso kusayinyingi wano simayi kora mtena na wera tuchalinze kunguni bili eno bifunikate vitambula na yenu urugudu muruna kuru nga baji makili yo mtutani neka simayi tuchalinze budget tebana jisa gondi teyazi asisimayi umurundi ubujasi tutuza abaana baffe tubaguza omutonzi waffe wano tuluddewo tuli ku ntandikwa ya ttaamu abaana batandise ku sajjo abamu teweerumya mutwe sigwe bitegeka ogwo buvunaanyizibwa abo baana baguza bitegeka mubannyonnyolenga mubaddiŋŋanenga yali Umar ibn Abdul Aziz mu kiseera ng'ava mu nsi yamale mu bukulembeze emyaka yalina abaana be yabaweerera byeyasobola kyeyasinga okussaako essira yali ddiini mu baana nkolagana na mutonzi waabwe gye yawa obudde mu baana allahumma allah tuko kumujjirwa nga talina byabugagga byabalekedde abamu ku mikwano gye n'abazira kisambe eŋŋanda ze baamutuukirira nga bamukakasa nti ku bbanga lyomaze mu bukulembeze n'embeera y'obulamu bwo abaana balese mu bbanga abaana balese mu bbanga n'abatwala mu suratul araf omwendo gwa aya ngwera biziddwa yabasomera ayiga nti inna waliyi allah nze kenyini ebbanga lye mmaze mu nsi seebaddeeko na nteekateeka yonna mazima ddala nninako enteekateeka ku byonna ebitegeeza obulamu bwange ye mutonzi wange allazi nazzala alkitaaba ye yassa kulaani eyo mwe yannyonnyolera byonna kano ke kasinga okunkolera aya gyeyewunzikira wahuwa yatawalla salihin omuntu buli lweyeewa eddiini buli lwafaayo abe n'enkolagana ennungi n'omutonzi we n'empuliziganya n'omukwano wahuwa yatawalla salihin amutikkula obuvunaanyizibwa bwe bwonna mu nsi n'abwezzaako omutonzi waffe byonna byanfuna bya bulamu bya zadde byonna abikujjako tuuza abaana baga nti buli lwowe eswala obudde mutonzi waakujjako enteekateeka zonna n'azikwasaganya buli lwowa Qur'ani obudde mutonzi waffe kyakola kati Umar ibn Abdul Aziz bwati bwe yayanukula abaali balabanga abaana be balese mu mpaka yaleka bakakasa nti nze kenyini oredde seebaddeeko na buvunaanyizibwa ebbanga limaze mu dduniya ambaddeko n'obuvunaanyizibwa kulya kunywa kwambala byonna nsula ntambula mutonzi wange allazi nazzala alkitaab yeyasa Qur'ani mwe yannyonnyolera byonna wahuwa yatawalla salihin omuntu kasita yeekwata kulongoosa eddiini ye omutonzi wa mutikkula obuvunaanyizibwa bwonna n'abimukwasaganyiza byonna n'abikolako tutule n'abaana bano Qur'ani
ebigambo subhanallah alhamdulillah nebirala tubijanga ku lulimi, tubijanga ku lulimi bibudabuda bikumakuma biza omutima obulamu, biza obulamu obujja, bikumakuma obulamu. Mtu afanana nange mulukitali nzikize bigambe ebyo. Jukira nti obudde bonna tubate tusala, obudde bonna sibwa kusiba, obudde bonna oluusi waliwo akadde tumalanga tewaliwo nnyo mulimu gwa ddiini gwabwateeka. Kati ebigambo bino sigala nge muluke eyasigaddemu omuliro, yasigadde etokota, ndozo okusimbula kiba kyangu. Okusubi okutuuka ku dhuhuri lekamu omuliro gwa subhanallah alhamdulillah, dhuhuri yagenda okutuuka bigatta mangu babo bamuruka bakulesa otokota. Okwebaza yatutonda buvunanyizibwa bwange baganda bange, mubiraga okutegeera kw'omuntu mu maaso ge yamutonda kuwangala nga amwebaza. Mubiraga nti oyina amagezi mu maaso g'omutonzi wo kuwangala ng'omwebaza. Wegattegatte negattegatte twekubemu ttooki, tuyimiridde tutya okwebaza omutonzi waffe. Kyannaku okubanga bangi ebirowoozo byaffe byatwalwa nnyo, omutonzi waffe byatannatukolera, ne twerabira byatukolera. Kyannaku okubanga ebirowoozo byaffe byatwalwa nnyo, omutonzi waffe byatannatukolera, nitwerabira byatukolera. So nga mbiraga obugezi bw'omuntu mu maaso g'omutonzi we kuwangala nga mwebaza. Mu suratu Luqman aya 12 oba 13 Allah gati walaqad atayna luqmana alhikma, mbe twawa amagezi Luqman yali musajja mugezi. Ndyayoleka obugezi bwe aneshukuru lillah, kuwangala nga yebaza nnyo omutonzi we. Waman yashukuru yenna akyekutteko fa innama yashukuru linafsi, abasumuludde birungi nfaafa byagenda okufuna mu kwebaza okwo. Waman kafar yenna akigayaliridde ekyokwebaza nga bw'ategendereza agwa mu bukafiri, kabonero akalaga okuwakanya mutonzi wo byonna byakolera. Obutamwebaza kabonero akalaga nti byonna tokkiriza nti yabikola, wabiwakanya. Inna allaha la ghaniyyun hamid, asigala Allah mugagga ddala, atalina kyeyeyongerako bw'omwebaza, atalina kyakenderako bw'otomwebaza. Ky'ova olaba wakati mu kumwebaza kwaffe oba obutamwebaza mbyakola talina kyayimiriza. Bw'omwebaza talina kyeyongerako, bw'otomwebaza talina kyakenderako, byonna kwe kubirekanga bw'abyagadde. Totwalwa nnyo, totwalwa nnyo byatannakolera, twalwa nnyo byakolera bimala okubika ku byatannakolera. Akimanyi toyina mulimu, akimanyi temuyina mwana, akimanyi sizi zabula, buli kimu akimanyi, buli kimu akimanyi. Lwaki abikola bwatyo mu mbeera feyita mu bulumi bw'abyagala? Nakagamba okajjukiranga nnyo mu mbeera yonna ekuyitiriddeko, omutonzi wamanyi kyekyandibadde, tekiba kuba ekyo, kwe kulondera ekyo. Amanyi kyekyandibadde, tekiba kuba ekyo, kwe kulondera ekyo. Ayinayo ebinene bisinga ekyo ky'okaaba, kwe kusimira ekyo. Haji Magoba mulamanzaani omwo, Haji Magoba wali wansi yafiira muwala we saaziika wiiki ngemu ne ngendawo ne tunyumyamu, naye mbimu ku byetwanyumya nakamugamba Haji omutonzi wo amanyi kyekyandibadde, tekiba kufiirwa muwala wo. Namuza ti ebinene kyogamba ebisinga okufiirwa muwala wange konze ye nga ki? Konze muwala wo Allah abadde asobola omugezesa n'agwa eddalu, ngoye zonna naziteeka wali. Okufa kwe n'omuziika nga bwe wamuziise, n'okuyita nga ali kasasira ali buswa amukulekere. Ajinanga kyamutwala amutwala.
mubuuze ekirala. Ono omwana bwaba abadde waakuva mu busiraamu atandike kutalaga kanisa ku kanisa nga bwajulizaaji magoba kitange amukulekera abiremu ati nga taava twafundika nga kyatuyongerayo ebirala amutwale. Embeera yonna gy'oyitamu ojjukiranga nti omutonzi wamanyi kye kyandibadde tekiba kuba ekyo. Amanyi kye kyandibadde era nsaba Allah kitiba mulowoleza obulungi ebbanga lyonna ng'omuntu akkiriza nti Allah kino kyansimidde simanyi kye kyandibadde ayinayo ebinene bwaba asimye kino nsaba Allah kinsimi. Wakati mulowoleza obulungi obwo nsaba Allah kitiba ayisizeeko atuwe jjana. Ejjana kigindesezza wano bonna abaagumiikiriza embeera yonna eyokkaluubirirwa gye baayitamu omutonzi waabwe ne bamulowoleza bulungi wakati mukakasa nti amanyi kye kyandibadde tekiba kuba kino kamwebaze bwebaze olwakiri kye kyandibadde kye simanyi. Tugenda funa emboozi eyakafubo fe Allah baaliwo ejjana. Allah buli muntu naye owekitiba omutonzi waffe agenda kukuddiza byonna ebyakuyitirirako akubikkulira epeeji eri kyandibadde ki singa saatwala mwana wo eno kino kye kyandibadde teriyo gwagenda kulaga kyalaze okujja ku ngoka bagenda kumwebaza amanyi ki kye kyandibadde tebiba kuba bwe bityo amanyi kye kyandibadde biba kubanga bw'obyagala. Allah tumulajanire nnyo atuwe okumulowoleza obulungi atuwe jjana tulinyumyamu naye atubulire kye kyandibadde January simanyi 14 biba kubanga bwe twali twagala ajja tubulira tugenda mwebaza mutakize nti watutaasa watuyamba watujuna. Allahu akbar ngoi neki kino kye kyali kiddako biba kubanga lumwa bibala na buli kali mbulamu bwo konna agenda kubikulira peji endala na kusimira kino kyali kinafa bweki tekiba kuba kino saba Allah kitiba tuwa kumulowoleza obulungi n'okumukkiririza mu buli mbeera ky'ova olaba wakati mu kumulowoleza obulungi omutonzi waffe abanyikira Allah bwe yasansira ne banyikiza okukkiririza mu mutonzi waffe mubamanyi tebakkiriza muntu yenna kwogera ku mbeera emunyiga n'aleka linnya lya Allah. Abamanyi abanyikiza okukkiririza mu bwomu bw'omutonzi waffe Allah bamukuba yasukkulumya mu bukkiriza obwo mu bwomu bwe yatutonda tebakkiriza muntu yenna kwogera ku linnya lya Allah mu mbeera emunyiga. Ngaffe abasinga obungi Allah andozesezza n'okubira guno nga nti Allah angezesezza muganda wange nzijina emyaka etatu nainakumanyi zikula Allah angezesezza mukyala alwalidde ebbanga zikula Allah angezesezza abaana n'ettamu eno tebagisomye erinnya Allah abanyikiza okukkiririza mu bwomu bw'omutonzi waffe tebakukkiriza gyogerera mu mbeera ya bulumi mbeera ekunyiga lwaki tomanyi kye kyandibadde ku saidi ye talina kyafuna mu bw'okaaba talina kyaganyulwa bw'onyigibwa byonna ababikoze ku lwa bulungi bwo katwogere tutya ngezeseddwa n'obwavu omwaka guno ngezeseddwa n'ekirwadde ky'abaana. Ibrahimu alayhi salaamu suratu shuara bwe yali annyonnyola ebimu ku birungi by'alina mu Allah we allazi huwa yut'imni wa yasqini mulizi wange nze gwe nninamu byonna bwe kuba kulya kwange n'okunywa kwange nze gwe nnyina tuka kulwala teyayogera ku Allah wa idha maridtu fahuwa yashfini emba ndwadde yamponya wano mukulwala teyamwogerako ono ye yaba alwadde
ne mu sura asharrun urida biman fil ardh am arada bihim rabbuhum shada wano wano mumbere ne mbye nyiga erinya lya Allah teriyayogerwako ne ryo bali waddako mu munji salluti wa muibaza nokumukiriza to wanyo budde byatanakolera ine ensonga manche kyandi badde wanyo budde byakolera bimalo kubika kubyatanaba cyakubiyawo wenyini abaganda nzikanya nabo kikumi ku kikumi ku kigambo bwe bagatagata byonna kye bayita obulamu obulamu ekibuyisa obulamu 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 ekibuyisa obulamu obwo bwe bulamu kino kitegeeza nti anoonya obulamu obulimu byonna kyanoonya tekiba asi bulamu obwo wano wano wetuli bo si bulamu obulamu ekyabuyisa obulamu kubaamu bibulamu embeera yennyini gy'owangaliramu eyo yennyini mbupangisa ogenda obuvaamu ate omwana n'abula ogenda omwana omufuna ate pulezidenti n'alwako bwe bulamu kati ate agenda okuvaako ne bakubika enkeera obwo bwe buki bwe bulamu nga mpunza ebigambo byange twebaza nnyo omutonzi waffe wegattegatte negattegatte va ku byatannakkolera wallahi lwoli waayo obudde ku byakkolera mu nkuyanja y'abalwadde ggwe tolina wakuluma lowooza ku baganda babahaji kyanjo allah musaasire musajjatu akabanga kamaze mugezesebwa amuwemu ekisinga obulungi baganda bange ng'omanyi kyekitegeeza okukwata omuzindalo nga basondera ggwe seka oyo kwe ku imamu yenna akamba imamu nakwata omuzinda banetuna muganda ffe mwetaavu omutima okakasa nti agamba wekimanyi kyekitegeeza ononya omutwalo gumu n'ekitundu noonakuwalira buli agenda katira goona ate akutebukwasi ngatto awaddeyo ebibiri n'akunyiiza kakati bibiri tumanya bulungi baganda tetumanyi kyetuliko yali honarebu alwalidde emyaka mukwano gwange ayogerera kabbaakyo bakateeka wano bakayingiza mu lususu munda kakukyajinga muliro guggwako nasirika nanoonya kebo ye nagatta masanyalaze nafuna kotuliro asobola okwogera gomanyi sente ezagenda okumutuuzaako kabbaatule wano naawe oyogerera ku bbaatule erirudda wa ezagenda ewoomumeka tubaze nnyo omutonzi waffe wakati mu kusalira baganda baffe abafaanana bwe batyo myaka giwera ng'esatu enna naliko naye ensambi yaabo mu myaka egyo akyatunka ne bino namusanga yakava ate ebuyindi mubuza ate wanonya eyoki nanalwala kansa w'ekyenda yarabbi yalwala kansa mubuza nti ate olwatuuse ekyenda nga kikwatwa kansa kati ekitundu ekyalwala kansa ne bakisalayo eno neeno ne bagattawo kirabba sirikirira webaze nnyo omutonzi wo lw'oli waayo obudde ku allah byakkolera ogenda kutandika okumusaba ng'okkiriza nti kamusabe kuba yatulagira kumusaba nga tolina puresure yonna naddala wakati mukakasa nti kuno ku dduniya tagabirawo byonna ne bannabbi be alayhimu salaatu wassalaamu wallahi wano ku dduniya tebyali byamanyi owenu wano bannabbi be okitiba muhammadin sallallahu alaihi wasallam okusenguka emaka gye bamuzaala mu ŋŋanda ze mikwano gye nga bamunoonya olunoonya gwe tebakunoonyangako wano waliwo yali abadde kuwandika
mukwano la mutazi ana robi amutawana konne banonya chef ya kudu yasibira tize nina wangaliza ite banga nako bamusanga ku muru nakirire yewabu muchale masaka ngane nawaka atyawo ngabire ku rusu kwanse yo nemu rusu kwacha nakirire wanse mbikajjo omusanga tade ko bitopie naye sane sane kunonya Nabi sallallahu alaihi wasallam wasengu kire Makka ngaba munonya ngaba mutadde ko mudidi kwaleto mutwegwe oba muletanga mulamu gwe bali bakutadde ko meka wanted go manje kitegeza Isa alayhi salam abayayi bamwe ko kumutta ne bamufefetto kukakananga omutonzi ya mutasiza ekifananyi kine bakogwe yakyambaza gwe yakyambaza ne bamukomereza kirizo bulamu bugerenga bwabu agadde omutonzi wo oyina ebyebbeeyi bingi ebitandikwa ddewo omukisa gwonna kutunga byatannakkolera mu byebbeeyi by'oyina kino kyekisemba yebbeeyi omutonzi ogwo yakuwa ye yennyini omutonzi ogwo yakuwa ye yennyini abalala ogomanyi bye bagenze nabyo mbalaba bagenda namugongo nga bambi bambi bagenda kunyonyola bibumbe gomanyi okutuuka ku kibumbe namazina ne gajja okinyonyole mulumba nze ngonyebunyi munsi ngonyonyola kibumbe kizita omuto ne luli nakusava mapeera ng'enkuba bw'ejja kumwembya ate gw'oyinza okyanula naye bannaye tusiriikirire twebuuze bane singa tuli ludda wa mwazimu oba singa oli ludda mukwano gwange bakagwanyisose namugongo toba singa gwani kalooli Allahu akbar. Mbatunulira basajja batunga batambuza ebigere twabadde kasese juzi ne imamu kyeyune. Ngo batunulira bajja ba Allahu akbar. Mubinnuma kubo bambi. Abasumba atembo kulinnya motoka. Ebiriga be. Nini nga basajja bano balimba. Twanditambudde n'omupatiri waffe. Nababono ku nsozi eziri wano mu kibuga. Basimbula mamutoka gwa nga bavuga na muvuge nagenda ayita mbiriga ebizimbi ebigere kiriga kyavudde eggulu Allah yatutaasa mbe gwamanya Allah yatutaasa fe twandivudde mabaala engumi wakati wa sekabota ne mugendera mu bbaala ona ganga yidde nuno alidde bifi bya munne mpasene nga Allah yatutaasa nnyo bannange teri kya bbeeyi mutonzi okyakoledde muwangazi bwo nga basigadde bawa bya bugagga gwe n'akuwa ye yennyini ye yennyini kujjako nga tewamutegedde nti omulina ama kadarullaha haqa qadari abantu bategeera ani gwe baweereddwa singa otambula ne mukyala namujja musanga ekyana ekiwala balina ennaku zino obusharya bwe bambala bulinga buswetaseeta ate ne bakiyita sharia nga yennaka yenna nga bwe yakula linga maiki enjingi ne mugenda mugwa ku kyana ekiwala nga kirina figa bitya ne kala nga kyekyo mulina ajatiwo ajakyamira nannyonjo ebirowoozo byonna ne bigenda ku kiwala nogiro ajati agenda okuzza amaaso nga n'amalusu gajula kuyiika nga fesanyu wanji bwaba kusobola olwi amalusu zi amazze nga lwaki ndi wano nsigira kifaananyi ekyo kyennyini ku mutonzi waffe yeesudde ye yennyini n'atwewa fe ate abalozoledde n'ebiwala by'ebizimbe oza maama muntu oba alizimba mutonzi wali wano nalindako kuwa oluya ajjadde okuwera mu muliro maama netulozolera n'ebiwala by'amamotoka laba emmotoka gyavuga ezayinanga munaana
nebwabira na chikumi chichi mtoto wa sembia wadde ba wadde choyinzo mugeragira nyako echandi tutebirozo akujeko akwejeko ye akwejeko akwemwa gazimbe agataka amafamu akutonge nena mugongo wandi wali wana hizo ganti nze sina buzivu kastafu gimuru kajenja gara vangi na mgongo ngeende gendo lumevi si mwana baina nuruna kuwa udo shia uruksari visuru basari visuru nendo za siku sara bachi sara bafu miti visuru aka singo kuzwa bani singa tulirudawu taba tujuna tumebaze nyo mtunzi wafe wakati mkubatu mwira mwini agasa abasajia jivu abasajia abagezi asajia abagaga nga yavema nava wevisigade gwena kwewa nekuvisigade na kuwawa angako tatu wade wadeko bobo rende yomu ina katibine vize rende yomu ina njini vili nye echama zima tetumu ina duachi tetumu ulia mliomu filinga ngomu ina waliwe kunganyizu kongo usara obongo bo nebirozo vyo nama gizuko vyo na noga kakasanti njimi lide masuga njini nisiyo na njimi lide masuga njini vitonde vyo na nebirozo vyo waliwe kunganyiza kono nosige chifana nyecho nze gwe nina kati dayo wetu zokirize nti nze sina nnyo bya bugagga biri awo na ye nyina ye nyina ye osale pressure kirize nti kati ye mwina tuna wetu wali kuruku na wali kusikaila itu tuba wako dhuri buli wakuna na ye mkuba vubuka ya ngamba tutelo gabana chetu inze darusu ya dorale robu daru kikuti ye anasi nze nge mudalase no katumikirize mbera hiyo nakastaiye tumuina tusinkane yo nabasajja tusinkane atenga wallahi saba Allah tusinkanye yo Allah tusinkanye yo nayo baba ngambi tarabuje abarungami ebisigadde bitali kubalungami yana sadawu sika tubasabire Allah barungami nomkulembeze gwanga Allah barungami amrungami hanisa basajja bambi sajja tatu mbutufu ne katikiro Allah barungami sajja tukozemo muri munga abaganda gwinzo butamwagaliza kurunga katikiro Allah balunga mibanga Allah balunga mie ebitali kulunga makwa wala ya manyi ne senga senga bantu bali nafse tusaba Allah kodacha abalunga mie mukirize tukoma wali balla sasa dewe tulitankira mulungi ogujja tuna wa mukaga tubera ku kijegere na gweru buli wa mukaga ku magalipi butuke bwai tutunza ngamba boda ntifala ku kijegere na gweru na kusaba mpuni sasa kinene nyezi lenge 12 songa bana bakabyanze mbuzana olukumi akutwala so bofisa akaddo janga yo basically darusi ya serie tunuje kukiririza mbwo mu bwa mutonzi wafe kukiririza mu bwo mu bwa mutonzi wafe se Allah ki atwa denge chebei chetu ino kutunuliza ili se joji chetu ino kuuma butiribiri tulioke tusinkane yo ne bali aberumirizanga bo bamugattako nakabonero kabwe kakugatta simaye bawakala bobe nyini beru miriza msala nagwa manti nze kugatako ne baba agenda kulieta na maramu kakasa ndiyo mwena jiria na ye kugatako ne buafa kusanduke yewa ngatisebo tovuzabu zivuono ne bajisamu ndeli wa ansi ne kukabuli ne bale kaka kati bintu sebo ono ye gwe twasa wato takiririzanga ko mbo mungu akugatta shaitani enombi
kwakati ne werumiriza ngo kyali mulamu nga gwe tumanyi mu manyi gonna waliwo gwogamanyi mu nomula nomula kati no salallah tokunyikiza obukkiriza mu bwomu bwe mu mbeera zonna subhanaka allahumma bihamdik nashhadu